Kano lero kabo abata sirisa kumimuwa jawe mbulimbera jebalimu. Oluna kulumu abamanyi winter mujitegera na dalamu abali ewelu. Bubera bunyogovu sicho. Echinyonyi chali mu winter nga kino onyecho kulia. Nechiria obunyogovu nebweyongera. Echinyonyi kino nechagala okugenda na yenge ebyokulya bingi. Nechisigala nga chiria. Kati mu process eyokulya obunyogovu nebweyongera omuzira neguchikwata nga tekikyasobola kubuuka era nekibeera ewantu wamwawo nekiraajana ng'obunyogovu bukitta bambi nekibeera awo kiba kinaatera okufa olw'obunyogovu ente yali eyitawo yali eyagala kweyamba neyimirira neyeyamba obusa bw'ente ne bugwa ku kinyonyi kino. Ekinyonyi kino jjukira obusa bubaamu ebbugumu. Olw'ebbugumu eryali mu busa buno, ekinyonyi ne kigenda nga kitandika okufuna obulamu, omuzira ne gutandika okusaanuuka. Olw'essanyu eringi, ekinyonyi kitandika okukuba enduulu n'okuyimba, kiwulira kitandise okufuna obulamu. Kati mu kusanyuka ennyo, kapa yali eyitawo neewulira ekinyonyi kino nejja n'ekibikkulako obusa. Ekinyonyi ne kigamba kapa weebale. Kiba kyagala okubuuka okugenda. Kapa n'ekigambo owange sikubikkudde busa kutaasa wabula enjala ebadde ennuma nkuwulidde ng'osanyuka era nzize kkulya. Bwetyo kapa n'erya ekinyonyi. Kyakuyiga ki? Si buli muntu akuba akasa nti mulabewo. Si buli muntu akwogerera ebibi nti mulabewo. Ente eno we yasuula obusa kuli yali temanyi nti bambi eyamba kinyonyi. Buli w'obeera mu ssanyu ebiseera ebisinga sirikako. Ekinyonyi kino singa tekyaleekaana nnyo nga kisanyuse. Oboolyawo kapa teyandikiwulidde teyandikiridde. Si buli akuyamba nti mukwano gwo. Kapa eno yayamba ekinyonyi kino n'ekijjako obusa kumbe egenda kukirya ekinyonyi kye kitaamanya. Ante si buli akuyamba nti akuyamba amanyi nti akuyamba. Beekangirawo nga bakuyambiddeyo. Ye nteeri eyasuula obusa kuli yali temanyi nti waliwo n'ekinyonyi yeekanga ekiyambye. Buli w'obeera mu bizibu ebingi, ebiseera ebisinga lwe kyetaagisa osirike. Buli w'obeera mu ssanyu eringi, ng'olina ekikusanyusiza, ng'olina ky'otuuseeko, ebiseera ebisinga buniza ku mumwa gwo. Si buli muntu nti ajja kubeera musanyufu n'essanyu lyo n'okukulaakulanaako. Tuyige okusirisa ku mimwa oba muntegedde. Nze mbeera ngenze. Mutindo TV, the best online TV.